Lwaki eggulu lya blue? Wali obaddekawo ne weebuuza ekibuuzo lwaki eggulu si lya yellow, red, green oba colour endala yonna gy'oyinza okulowoozaako wabula ne liba lya blue ate obutasosola mu location? Abaseeyeeya ku oceans balaba eggulu lya blue. N'abali mu ddungu wakati bwe batunula waggulu balaba eggulu lya blue. Kyokka naffe abeetooloddwa green vegetation ne tuba nga naffe still tulaba eggulu lya blue so si green. Ngenda kusooka nkuwa okunnyonnyola kwa system etutwala, ate nkuwe n'ensonga lwaki mbiwakanya, ate nkuwe n'ensonga nze gye ndowooza nti yeviirako eggulu okubeera erya blue nga n'obukakafu obulabikako mbukuteereddeko nga bulijjo. System etugamba nti enjuba evaako white light, ekintu kye sisobola kuwakanya kubanga ekyo kyo kiri experimentable. Kati kansuubire ffenna tukkiriziganya nti nno light eva ku njuba wadde tugiraba nti eri clear, mu yo mufumbekeddemu colors endala, nga kino bw'oba okiwakanya ojja kukola experiment ya glass prism, omulise beam of light mu glass prism. Ojja kukiraba nti light eyo egenda okufuluma glass prism ng'ebadde white light esplitinzeemu colors omusanvu eza rainbow, mu Luganda gwe tuyita musoke. Kati njagala ompulirize bulungi oleme okunfuna mu bukyamu. Process mwe tuyita okufuna colors zino omusanvu eza rainbow yeyitibwa dispersion of light. Sirina buzibu bwonna ku dispersion, just mwogeddeko okusobola kunnyonnyola abo ababadde batamanyi nti nno white light ali colorful obwenkanidde awo. Kati kkiriza nkwanjulira ekiyitibwa scattering of light system kyegamba nti nno kyekiviirako eggulu okubeera erya blue. Kansooke nkuggireyo amakulu g'ekigambo scattering nga tetunnaba kugenda wala nnyo. Scattering kitegeeza kusaasaana. Kankuwa ekyokulabirako. Njagala oyoola ekibatu ky'enfuufu, evvu, obuwunga oba ekintu kyonna ekigwa mu ttuluba ery'ebintu ebyo. Mu mukono omulala okwatiremu ejjinja, omuyembe oba ekintu ekiri solid. Ekiddako ogenda kukasuka by'okutte mu mikono gyombi omulundi gwe gumu ne force y'emu. Ojja kukiraba nti nno ejjinja ligenda kutolontoka meters eziwererako okuva w'olikasukidde, naye ate ly'evvu, enfuufu oba obuwunga ne bw'obikasusa maanyi genkana gatya, bigenda kusaasaana busaasaanyi bibune space mw'obikasukidde nga tebigenze wala. Kati katuddeyo ku scattering of light tuconnecting dots. Enjuba bw'emulisa white light waayo oli gwe twogeddeko nti alimu colors nnyingi wadde tetusobola kuziraba okuggyako nga tukoze experiment ya dispersion of light, light eyo etomera air molecules eziri mu bwengula. Air molecules zino ze za nitrogen ne oxygen, kubanga tukimanyi nti nitrogen acoveringa 78%, oxygen n'acoveringa 21%. Kati light eva ku njuba olutomera air molecules zino ze ziviirako white light okuscatteringa. Kale erina shortest wavelength n'esaasaana, ate zirina longest wavelength ne ziyita mu buyisi straight nga bw'olaba evvu n'ejjinja ng'obikasukidde kumu. Evvu likola shortest wavelength kye yandikoze, ate ejjinja ne likola longest wavelength kye yalikoze. Mpozzi kyesaakonyeeko wali ku dispersion of light ze wavelengths za different colors ne angles kwe zibendingira. Wavelength katukiyite obugazi bw'amayengo. Warm colors nga color red ezirina amayengo amawanvu zitambula olugendo luwanvu okusinga ku cool colors nga violet, kubanga zo amayengo gaazo mampi. Kankuwa ekyokulabirako ky'ogenda okutegeera amangu. Wali weebuuzizzaako lwaki ku mirongooti waggulu bateekayo ekitaala kya red? Banditaddeyo ku colors endala nga blue, green oba yellow. Ensonga eri nti ebitaala ebyo babiteekayo okutangira nnyonyi butakurashinga mirongooti mu budde bw'ekiro. Naye ekiteesaayo red ye wavelength ya color red eri long. Red alwawo okuscatteringa, ekiyamba pilot okumulengera nga tannamutuukako, naye colors ezisigadde ennyangu za kuscatteringa, pilot n'azeekanga bwekanzi ng'azituuseeko kumpi awo. Kati sayansi wammwe agamba nti eggulu lya blue olw'ensonga nti blue alina short wavelength, n'olwekyo ascatteringa n'abuna obwengula. Ensonga eno ngiwakanyiza ddala, kubanga nze ŋŋamba nti singa eggulu libadde lifuna color yaalyo nga cause eva ku scattering of light, still era eggulu teryalibadde lya color blue, olw'ensonga nti blue si yesinga shortest wavelength mu spectrum. Mu bufunze eggulu lyandibadde lya violet so si blue, kubanga violet yasinga okubeera ne shortest wavelength, ne kuddako indigo, olwo blue n'addako mu kyokusatu. Bw'obuuza system nti oba violet ne indigo zisinga blue okubeera ne shortest wavelength, lwaki eggulu si lya violet, bakuwa answer nze gye ndowooza okubeera ey'ekisiru ennyo. Abaami bano bagamba nti mu reality eggulu eryo lye tulaba ng'erya blue mu byaddala lya violet, naye mbu obwongo bw'omuntu bu ignoringa violet ne bulabamu blue yekka. Kati nze nga nze yeetegerera neebuuza ekibuuzo nti bantu bannaffe bano abatubuza bo bakizuula batya nti nno mu reality eggulu lya violet, naye just obwongo bwaffe bu ignoringa violet ne busikamu blue yekka, nga nabo obwongo bwe balina naffe bwe tulina? Kyokka ate jjukira, mu reality bwe wabeerawo musoke mu space, colors zonna omusanvu tuziraba bulungi, ne violet waako gwe bagamba nti nno obwongo bwaffe bumu ignoringa. Ate to make matters worse, ne tufunye secondary rainbow, mmwe abamu gwe muyita musoke ne mukazi we, musoke oyo owokubiri abeera blurry, naye era sebeera violet gwe bagamba nti nno obwongo bwaffe bumu ignoringa tusigala tumulaba bulungi nnyo ku top ya musoke oyo owokubiri waggulu. Yabeera asooka waggulu ng'ali inverted kwono omusoke owa wansi abeera omukwafu. Kati bali bwe baba basobola okuwayiriza obwongo bwo nti nno tebutegeera bulungi, naawe n'okkiriza kye boogedde, era still si ggwe abeera ategeera ennyo. Bibino nze bikola sense gyendi okusinga ogwo omunanansi system gwetugamba. Flat earth theory ekugamba nti ensi ya flat, nti era ebikiddwako glass ceiling gye tuyita firmament, nga waggulu wa firmament eyo kutuddeko amazzi nga firmament yegatangira obutatuyiikira. Kati oba waggulu eyo waliyo mazzi ge gaviirako eggulu okubeera erya blue? Ansa yange eri nti ye. Tunula wano. Mu laabu bw'oddira liquid oxygen n'omukuulinga to around negative 183 degrees Celsius, akyusa kala n'afuuka kala blue. Si lubbululu, wabula blue yennyini nga gw'olaba buli lunaku ku ggulu. Biyinza kukwataganirawa ne bikola amakulu? Kansuubire nti kati ffenna tukkiriziganya nti the higher you go, the cooler it becomes. Gy'okoma okwambuka waggulu, n'obunnyogovu gye bukoma okweyongera. Kigambibwa nti stratosphere layer temperature zaayo zidropinga to around negative 60 degrees Celsius, ate bw'oyongera okwambuka n'ogifuluma ne kiyitirira buyitirizi. Kati oba nga liquid oxygen afuuka wa blue wano ku ground ku bunnyogovu obuli waggulu eyo, tolowooza nti oxygen aliyo ya freezingira ku firmament etuli waggulu eyo, ffeno wansi ne tuba nga kyekyo lwaki tulaba eggulu erya blue? Ekirala kye ndowoozaako kiikino: bw'otunuulira piece y'endabirwamu ya clear, njogera ku ndabirwamu zino ez'amadirisa eza bulijjo eziri transparent obulungi, baziyita clear. Piece emu bw'ogitunuulira eba clear, naye bw'ogenda mu glassmart n'osanga endabirwamu ezo nga bazipanze wamu, ojja kulaba nti ziba tezikyali clear, wabula zifuna lukala lwa blue green gye zikoma okuba ennyingi nga zipangiddwa wamu. Example endala, bw'ogenda ku swimming pool osanga amazzi gaayo ga blue, kyokka bw'osenamu eglaasi y'amazzi g'osenye mu glass, go ne gabeera clear nga tokyalabamu lubululu lwonna. Blue oyo afominga yekka ng'amazzi gakoze significant depth, so tava ku reflection ya ggulu ng'abantu abamu bwe bakirowooza. Ekyokusatu, bw'osanga ice nga mutonotono, aba wa color white, naye abafunye omukisa ogutuuseeko mu Antarctica ne Arctic Circle ewali enjazi za ice bagamba nti ne ice gyakoma okufuna omubiri, kye tuyita depth, afuuka wa bbululu munda omwo. Kati bino byonna bwe mbigattagattamu, oli bwaŋŋamba nti nno waggulu wa firmament watuddeyo amazzi, nnyinza obutabuuza nnyo lwaki eggulu lya color blue, kubanga nkimanyi nti ekyo kisobokera ddala, amazzi effect ya blue gagirina. Don't forget to like, share and subscribe to our YouTube channel eyitibwa Wake Up Zukuka.